singa basaako bibalubu ebitaala bya ekikangabwa kinene nnyo ekituguddemu enkya ya leero. Mutuuze munnaffe talina buzibu. Nfunye essimu ey'okumakya nga bantegeeza nti mutuuze munno amaze okusirika, okudduka amaaso gakubye ku ddaani. Tanywa mwenge, takola ki, abadde businessman muto yeekolera bibye. Naye ate neewuunyiza nnyo okukeera ku makya nga ndaba mayiti wano. Kyankubye enkyukwe, obuyinike bw'amaanyi. Kubiddwa mukubwa naye nga wano kirabika basuddewo omusuule naye nga emabega eri mu kkubo liri erigenda ewe gye bamukubidde. Twewunyisizza okulaba nti ate omulambo tumusambe okulinaana n'amayumba ga Uganda tulita ebulamu. Ekikulu tetukwatagana ng'abakulembeze nti twegattire wamu tulwanyise ekintu. Sa poliisi naye tuyambe mu bintu ng'ebyo kuba obudde bwe bwamutitemu bwe budde bwabwe balina okuba nga bakola patrol zaabwe.